ate nimkwe gatta twambara obupiira sirimu akyaliyo sirimu atta segera twambara obupiira waliwo abagamba nti wekabate kaliiko tebinyuma manyanga kwekali sito munene mukabira tawooma ate era ennyamusolo giruma nenjira mmanyi seera tekiggaana osobola kyoyagala kubanga buli kimu eddagala eriweweza gyeriri so obulabanga biba tebiwooma genda omufune genda omufune otandike eddagala eriweweza otandike eddagala lyaki eriweweza olaba omuntu afa stress naafa naakolaki naafa naavaawo ekizibu naakolaki naakiwona wofu sabuuni gwe twali tugula 1300.